Omanyi lwaki bagambanga nti bw'oba wagenze mu kuziika tonoga ddagala? Waliwo ensonga, olw'ensonga nti mu kuziika abantu bagenda kujja abasoba mu 1,000, bagende bakizuule nti guno mujaaja gukola kino, oli agunogeko n'omulala noge, n'omulala noge, n'omulala noge, n'omulala noge, n'omulala noge, ekikolo bawunzike nga bakikoze eki, nga bakimazeewo. N'ensonga endala nnyingi ezayogezanga ebintu ebyo, n'omuntu okwewa obuvunaanyizibwa n'abantu okufa ku bibakwatako, nti yazze okuziika abeere nga yazze kukola ki, nga yazze kuziika. Mbadde nkulaga nti wano mu Buganda abazadde tebakoze buvunaanyizibwa bwabwe kulaga baana baabwe balina kukola. Kyova olaba nti n'ettaka abaana balitunda, tebategedde lwaki balina okulibeera nalyo. Ku ttaka kwe kuli emiti egyo gye tuzze twogerako. Kitegeeza nti awaka tewandibuzeewo mukookoowe, omuti gwa kiwanuka okwetaasa laddu. Naye omuntu ayanguyirwa okugula ekyuma kiti kyebawanika waggulu ku nnyumba, n'akaluubirizibwa okuleeta omukooko ogusimba awaka, ne waaba alinawo, ne waaba alinawo. Naye ekyo kankuwa ekyokulabirako ekyangu. Ffe we twakulira awaka, taata waffe nga takkiriza mwana kukwata ku ggaali ye, ng'era bw'ogivuga ofuna n'olweyo n'oyerawo emipiira mu luggya, singa obeera okikoze nga takola ki, nga taliiwo, nga bw'otagyeraawo n'asangawo emipiira. Enjola z'emipiira gye yalinga azimanyi. Kati awo wamanyanga nti lubokoze eki kaweddemu, bakeeredde. Naye ffe twagambanga nti gaali ya taata naye bagibba tetukaaba, kubanga ffe tetugasa. Terina wetuyambira gaali ye. Era naye yayogeranga ngaagamba nti gaali yange, temukwata kuki ku gaali yange. So singa abazadde eggaali awaka, eggaali yo ebeera gaali y'abaana bo, emmotoka yo ebeera mmotoka y'abaana bo, ekibanja kyo kiba kibanja ky'abaana bo. Abaana n'otabalaga bukambwe ku kibanja nakuva eri nogamba gwe sinza kuwa ku kibanja kyange okola bw'oti, wabula n'obalaga nti kino ekibanja kyaffe ffenna, wabula tulina kukikuuma nga weekiri lwa nsonga kyekivaako emmere gye tulya, kyekivaamu sukulu fees abatwala ku ssomero, kyekivaamu kino. Abaana n'obooleka ebirungi basobola okujja mu kibanja ekyo nga bakirese weekiri. Naye olw'obukambwe obungi bwe tuteeka ku baana, n'omugoba wakola okuba omuvubuka akuze, genda onviire, tojja kubeera wano, genda okole ebibyo, nange kino ekibanja siri ku kya kitange. Wakuwulirira ng'ofudde, embiro zaleeta za kutunda kibanja kino, kubanga wamulaga nga nti si kibanja kye. Kagabeere gano amasabo. Abaana tukule ffe abali mu bujjajja nga tubalaga nti essabo liryo, akule ng'alyagala. Abaana mutwale obudde mubayite nga lubaale ali ku lukiiko, boogereko ne lubaale. Lubaale asobole okutegeeza abaana bano nti mulungi. Abaana lubaale abawe ku ssente, abaana bakule nga bakimanyi nti taata bw'akumma ssente, bw'ogenda ewa jjajja akola ki, akuwa. Naye abaana bwe banaakula nga bakimanyi nti gwe oli mukambwe, ate ne lubaale mukambwe, lubaale wabeera ku lukiiko omwana nayingira, fuluma, genda gira kola bwoti, omwana ono agenda kulinda olunaku lw'onoofa ajjewo ebintu bya kitaawe asobole okuteekawo ye biki ebibye, kubanga wamulaganga nti bino si bibye. Abantu bali aba, ngenda kwewolayo eggwanga ery'Abanyankole. Abanyankole omwana bw'aba muzaala bamuwa ente. Era ne juzi mbadde mu bitundu by'eggombe eyo, ng'osanga akaana myaka 7, 8 nga kalunda. Bwe bamuwa ente bagimuweera ddala. Bw'ezaala omwana abeera mwana we, bw'ezaala owookubiri naye abeera wuwe, bw'ezaala owokusatu. Kati olina mwana lw'omugamba genda kulunda nte ne kimukaluubirira, kubanga mu nte 50 gaagoba atwala ku ttale kuliko ezize 3. Era akula akimanyi nti ettaka ye nnyaffe, kubanga kwe tulundira ki ente zaffe. Singa nditunda nja kubulwa we ndiisiza ensolo zange. Naye wano mu Buganda ente ebeera ya taata, embuzi ebeera ya maama, enkoko ebeera ya maama. Gwe omwana tolinaako kikyo. Kwegamba n'otunulira enju y'abazaddebo nga terina weekugasiza. Wabula nga weekugasiza wamu kugitunda singa babeera bakoze eki ate okwebaka ffe tetukitwala nga mugaso gwebadde okimanyi nti wano wokka mu Buganda wetutamanyi mugaso guli mu kwebaka nakulya. Omuntu akimanyi kati nyinza okujja ewuwo nongoba okwebaka era olutuuka onyanirize munange bamwalire. So nze mbadde nga njogera n'abantu abali ebunayira nga wenkugamba nga toli ku appointment toyinza sulawo wa muntu nga toli ku appointment toyinza kulya olya mmere yaani gwe gwe bataabaze. Naye wano newokera ku makya ssebo mukulu Miiro neweebuzabuza ng'ogenda otambulatambula bwoti ng'olinga agenda mikwano gyo so nga ebyokulya byakubuza edda ovaayo okkuse n'amaka agamu n'otagatuukamu kuba wootuukira lwaki twatukubidde kasimu ng'onajja awaaye mbadde awo nga mpuubadde bubadde naye nti kanzije mbalabeko kasoda ne bakatumya keki ne bagitumya n'akamere ne bakajula n'okakola ki n'okalya. Kitegeeza nti abaana wano tukula tukimanyi nti okwebaka n'okulya eyo si nsonga, ebyo bya bulijjo byakufunira bwereere. Omuzadde omu baŋŋamba nti yabeeranga n'abaana nga balunda enkoko zino ez'amagi awaka, naye ng'enkoko bagiwa emmere n'ebiika amagi, abaana ne beesunga okulya ku nkoko, enkoko ne batagirya nga bagitunze nga ofuleeyo, ne beesunga okulya ku magi, amagi ne bagatunda kuba balina okufuna sukulu, ne beesunga okumala okusoma ne bamala okusoma nga babawadde fiizi n'emirimu ne batafuna. Tegeeza obulunzi tebwali bwa mugaso. Okitegeera ffe mama yatuwanga enkoko nansonyiwa mama wange nalongo mwogera naye nga wakuwa enkoko ate yagitunda ate nga wagitunda sente tolina buyinza buzimusaba nga akubuuza ono emmere bulijjo jolya gwagigula kati kati kitegeeza nti abazadde bazadde bannange tukomyewo enkola gye twewoze oba tugikoppye oba yabajjajja baffe okulaga buli ekiri awaka nti ky'abaana baffe, okulaga buli ekiri awaka nti omwana kimuvunaanyizibwako. Abaana tubateeke mu bitongole awaka, tufulewo gavumenti, abaana tubateeke mu bitongole ebyawaka nga buli omu alina ky'alabirira ate nga kyewamuwa oba wakimuweera ddala. Bw'oba wawa omwana embuzi kkiriza nti ne w'obeera nga babagobye school fees gwe tolina buyinza butunda mbuzi ye nti omuzzeeyo ku ssomero kuba bwe buvunaanyizibwa bwo. Bw'oba nedda sikuma muliro, omwana bw'anaakula ng'akimanyi nti eno ennyumba ya nkoko naye mwe mukulidde enkoko zange, ajja kukula ng'akimanyi nti alina ogikuuma ebeerewo ne batoobe oba n'abaana be baazaala mwe bajja okulundira. Tugenda kutaasa ebintu byaffe obutaggwaawo. Kankubuulira ekintu ekyakuumanga ensuku saawa zino nga tekikyasobola zikuuma. Omwana bwe bamuzaala, omwana owokubiri bamufugika ku kitooke. Abaana abo be bakuumanga ensuku, naye ng'omwana oyo ettooke eryo eriva ku kitooke kwe bamufugika nga talirya, era ekitooke ekyo nga bwebanga yegwa emiiro nga nakyo bakiyitaani miiro. Ekitooke ekyo kyani kya miiro. Kitegeeza nti emmere eyavangako yabanga yiyo ng'oli waddembe ogikola kyonna kyokola ki kyoyagala. Naye olwaleero olw'ebbula ly'emmere, olw'ebbula ly'ebitooke kye bakufugiseeko enkya olubalako emmere gye bakusotirasotira ne bakuwa, kyovola nti abaana ebintu byonoonese, abaana entegeera yaabwe nebamude. Awo wennyini nnyini waliwo ekibuuzo. Yesebo. Ozadde omwana oba nzadde netumufugika, singa ekiseera kituuka njagala kutunda kibanja ekyo, nze taata nina omukolo gwe nsobola okukola ku kitooke ekyo kwe nafugika omwana? Kati ebibanja tebyatundibwanga nga sinatuuka ku mukolo gwe yagala kukolerawo. Ebibanja tebyatundibwanga, lwaki babiyitanga bibanja? Miiro wakulangamu jjajja taatawo ng'akusalira ekibanja, lwaki bakiyitanga kibanja? Kikubanja okuzaala, kikubanja okuzimba, kikubanja okuwasa, kikubanja okukikulaakulanya. Kibanja kibanja kyo babeera nga bakuwadde ebbanja erigenda okukukozesa ebyo byonna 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 obikole ki obikole. Kitegeeza nti olusuku terwakutukanga kubanga babeera nga bafugisa omwana. N'olwekyo tewannabeerawo omukolo gw'oyinza okukola ng'ogamba nti no nafugika abaana Mu bitooke kwe kusigulako endukusa n'ogitwala n'ogisimba gyozze, era endukusa eyo n'osigala ng'ogituumye nti eno ya miiro. Naye bameka abakigoberera n'okukikola? Kubanga na wano mu tawuni nagamba abantu nti obeera ng'oyagala okufugika abaana naye nga gwe tolina lusuku, mufugike ewa neiba, naye neiba omukole ki? Omugambe ng'omusabye. Bw'omala ofugikawo endukusa emera ku kitooke ekyo nga teyaliiko ng'ofugikawo, manya nti oyo ye mwana wo, simbulawo twala okole ki? Osimbe. W'obeera ofunye kijja kukolera ddala buki bulungi. Naye abaana tebalyanga ku mmere eyo kwe babafugika, nakyo kireetera omwana okwonooneka. Kyova olaba nti baagala bannyinaabwe. Awo wennyini yagadde nkubuuze nti buzibu ki obuva mu kubanga omwana si mufugike, nandiki ow'obuwala oba ow'obulenzi? Kakati abaana b'ennaku zino tebakyafugika kubanga nammwe temwabafugika. Ekigambo kufugika mwe muva ekigambo kufuga. Omwana tojja mumufuga kubanga naye tewamufugika, tafugika kubanga tewamufugika. Oba kitegerekeka, omwana tafugika. Osanga omuzadde ng'akugamba nga takwatiddwa na nsonyi, omwana nga myaka 7 naganza oyo oyo kiwa namuvaako yannema. Ennaku zino oyogedde ku kyokufugika, waliwo abalina enjogera ega nti Abannayuganda tebafugika, taata ffenna si batufugika. Omulembe mufu, si mufugike. Gwe olwaleero babeera bakufugika, omukazi gwogenda okuwasa si mufugike. Kubanga lwaki bafugikanga? Ekitooke ekifugikibwako omukazi si kyekifugikibwako omusajja. Juzi twali twogera n'abantu ku mbuga, nga ŋŋamba abakyala nti ha, simanyi bwe ŋŋenda kukola kubanga muwala wange yeetaaga okugenda okukyalira, ate mu budde bwe bumu nina emirimu emirala, naye nakyogera ntya nga sigenze kumukyalira? Buli muntu ne yeewuunya. Ng'ekibeewuunyisa kiki? Nze omusajja okugamba nti ngenda kukyalira mwana ow'obuwala kabeere wa bulenzi, naye ekigambo omusajja twala buvunaanyizibwa nti agenze kukyalira mwana kyewuunyisa abantu. Olaba tutuuse ne mu kiseera ng'omusajja asasula school fees ku ssomero, naye yeewuunyisa abantu. Bawa abakazi babuuza, bawaweerera abaana munayeza omusajja weesuneko naalongo oli bulungi, nze taata gundi oyo kababeere abaana gye basomera tamanyiiyo. Naye kiva ku ki? Sajja si bafugike. Omusajja olukolera omukazi omudaala gw'ennyanja be pa, olwo ebintu byonna byonna nga bivaako, tajja kuddamu kumugulira kino, tajja kuddamu kumuwa kiri, olw'ensonga yamukolera omudaala gwaki? Gw'ennyaanya. Omanya nti omusajja si muki, si mufugike. Kankikuggireyo, omusajja bamufugika ku kitooke kya mbidde. Embidde tulina ezi bbiri, tulina ensowe, tulina ne kabula. Naye omwana omulenzi tebamufugika ku kabula, bamufugika ku nsowe. Lwaki? Nti omusajja yenna gye buva ne gye bulaga yasowerera ebizibu ebiri mu maka ge byonna. Kitegeeza gwe bafugika ku mbidde eya nsowe akimanya bulungi nti omwana buvunaanyizibwa bwange, omukazi buvunaanyizibwa bwange, ennyumba buvunaanyizibwa bwange, na buli kintu kyonna kivunaanyizibwa ku ye, alina okukisowerera. Oba okitegedde bulungi? Waliwo n'akazannyo akaali mabegakawo ku TV, mbu nze nkutuka, nze nsowerera. Kusowerera kukwo tewaliwo ngeri yonna mukazi gyagenda kusowerera bikwata mu maka ge. Gw'olina okusowerera olw'obukulu bw'embidde eri kubakola ki, kubakufugika. Omusajja era lwaki bamufugikanga ku mbidde? Embidde ekaawa ng'ogirumyeko nga mbisi, ayayayayayaya, bw'eba yange eyengera nga tennayengera bulungi n'ogirumako ekambagga, kyokka ate bw'eyengera ewoomerera. Kati oyo ye musajja. Omusajja asobola okuva awaka ng'akaye, ffe taata ava nga waka nga talumikako ng'akaye, nemugamba leero luno, naye ogenda okulaba ng'akomyewo nga sekasekamu, ogenda okuwulira nga Banyumya ne maama, kubanga ffe twamalanga okubuuza nga taata wakomawo, ng'olumala omubuuza sibata taata gyendi nga gwotema, kulika taata, sibata taata, ng'otema mwenna nga muggwawo. Emboozi yasigalanga y'abakulu. Ogenda owulira nga taata aseka, noga nti yagenza atabuse wano, nga na buli muntu amuyisizaamu ate yaseka. Okitegeera? Kitegeeza ki? Nti omusajja embeera ze si ze zimu. Bwakaawa akambagga ate namala n'awoomerera. Kati oyo ye musajja. Naye abasajja b'ennaku zino, okumanya nga tebafugikibwa, osanga omusajja nga n'okumugjako ekintu alina mala kukubira mami. Bwogenza okusaba ekintu, agandi kamala okulaba mami. Kamala okulaba mami gyagamba, kubanga mami oyo manyi ebintu ebimu wesimwebuuzaako, anyiiga. Naye nga omusajja omulimu gwe kusalawo ng'ayimiridde ku magulu ge ng'omuki, ng'omusajja. Era embidde wano weewoomerera, wenkugambye nti etuuka neewoomerera, noga nti aa, kaakati wano ekoze eki? Egonze, gagiwedde. Sebe bategannagiggwa awo wennyini nyini, webagiteera mu lyato ne bagirinnya, ne bagirinnya, nevaamu omubisi netabulawomanyonyonyonyo, bamala bagyongerako omuwemba netabuka. Ayayayaya, era nga wojefubako ennyo, bakusangawo wansi nga olulimi terukyasituka, nebabuuza nti ono kinti oyo mabidde ge gamukubye. Kitegeeza nti omusajja, abakazi bagambanga nti omusajja tayigika, naye kati ab'ennaku zino manyi webagamba, owe wange namumanyiira. Byakyuka. Naye omukazi bamufugikanga ku kitooke kya Nakitembe, ye ng'omukazi, era nga bagoberedde embeera z'ekitooke ekyo nga zigwanira kubeera nga zembeera z'omuki, z'omukyala. Ligonda, liwooma nnyo emmere, linyirira. Okitegedde? Byonna obiwulidde? Ligonda nnyo, kitegeeza nti omukazi yandibadde mugonvu nnyo. Ettooke eryo linyirira mu lusuku, teriyo muntu ayinza kujja n'agamba bantemere ku musakala oyo nga Nakitembe mukulu. Nedda ssebo, batema Nakitembe. Teri alondayo. Ttooke eddala nga Nakitembe waali, teri muntu yaligambye nti yadde kino kikazikazi kantwale kino. Buli muntu anonyamu oli akola ki, anonyamu oli anyirira. N'olwekyo mpola mpola, abakazi abalemereddwa obufumbo si bafuzi. Si bafugike. Ngenda kulaga lwaki obufumbo bubalema. Ettooke lyerimu erya Nakitembe liwooma, era akawoowo akava mu ttooke erya Nakitembe kalala. Kyova olaba n'emikolo gya lubaale bagamba nti balete ettooke lyaki, lya Nakitembe. Ettooke lya Nakitembe linyirira. Ebyo ebintu byokka omukazi ng'abadde abirina bimumala okutuula mu bufumbo n'akola emirimu gyonna, ate n'abuwangaliramu ebbanga lyakola ki, lyayagala, nga yeekwasizza ekitooke ekyo kwe yakola ki, kwe yafugikibwa. Era bwe baba nga bafugika ku kitooke ekyo, balina ebigambo bye balamiriza ne bagamba, "Mwana wange, embwa enzadde yeekulyanga." Kitegeeza nti omukazi oyo bamukakasangako okubeera omuki, omuzadde, kubanga kyo kye bafugiseewo embwa ekirya. Mwe munaaba nga mwetegereza nnyo mu lubaale muno, abaana abo ababeera ku bitooke be baana ba Nabuzaana. Kyova olaba nti Nabuzaana ng'ali mu lujja oba ng'ali ku lukiiko, embwa nejja, atabuka era agigoba, era abatayagala giraba. Lwaki? Yeeri abaki, yeeri abaana be bali bafugika ku bitooke. Era yensonga lwaki bwe tumala okulya ekijjulo bagenda bayimba, "Nabuzaana oserula ki, nserula bisoto," ne batwala ne bafugika ku kitooke. Era bafugika ku Nakitembe, kitooke kya maama Nabuzaana. N'olwekyo tekyabulanga mu luki, mu lusuku. Otegedde bulungi? Kitooke kya mpisa, kitooke kirungi, kitooke kyettanirwa, kitooke kyeyunirwa, kitooke kigonvu. Kati omukazi yenna baawe yabanga amaze okuteeka etteeka, yadde limunyigiriza litya, yabeeranga mukkakkamu nga mugonvu, kubanga bamukola ki? Bamufugika. Era yasobolanga okufugika bulungi awaka. Kubanga naye bazadde be bamukola ki? Bamufugika. Yabeeranga mugonvu ng'agonda eri abantu awaka n'eri bbaawe. Kati ab'ennaku zino nakye nandikunyumiza naye kankireke. Omukazi eyo ku mizigo gye twabeeranga, bbaawe yamugamba nti ŋŋenda mpola nja kukuba, saagala kuneepankirako. Omukazi n'amugamba nti gezaako okiddemu omulundi ogwo ojja kunkuba, gamba nti tujja kulwana, gwe ng'onkuba gwe gwe nga nkulekera gwe. So omusajja ne woba ofumbiddwa mumpi, ne woba ofumbiddwa mulema, ne woba ofumbiddwa eyeewalula, naye nga gwe gw'osazeewo n'omulonda nga ye balo, abeera musajja era bamugondera. N'olwekyo abazadde obutafugika baana kimu ku bireetedde abaana baffe okubeera nga bakula nagalaale. Olw'ensonga mu ddwaliro basobola okuzaala abaana katugeze nga 100, nga bagamba manya nti eddwaliro lizaala abaana bangi, owulira ku Christmas nga babasoma nsambye bazadde 47, Lubaga bazadde 84, kati bazaalira batono kubanga wa bbeeyi. Dispensary Mukono bazadde 104. Bazadde 104. Okitegeera? Kati abaana bano bonna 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 abazaaliddwa bonna babakwata ne babateeka mu kikutiya kitya kimu ne bagenda nga babagattagatta. Nsobola okuwa ekyokulabirako. Abakalamojja mu buwangwa bwabwe otayambala tekimenya mateeka, singa obikkako wano maaso nene emabega. Gwolowooza abaana bakijjawa okutambula nga amakundi gali bweru ng'ate gye yaguze olugoye wabaddeyo n'olumutuuka? Naye olw'okuba omusaayi guno gwasika ku gw'omukalamojja gye baamuzaalira ne bagenda nga babagattagatta, kyekimuviirako okuba nti ne bw'ayambala bw'atyo ye lwalaba ng'anyumye era n'omukwatako. N'ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu bivaayo ne bigamba nti otyobodde eddembe lye. Abazadde bavuma abaana ng'amusobezza kiraba kyasamirira kiringa ttooyi. Maama lwaki tayasamirire nga ttooyi nga gye basuula munne? Okitegedde? N'olwekyo abazadde tuddeyo tumanye obuvunaanyizibwa bwaffe okuviira ddala ng'omwana wakamuzaala. Waliwo ekyogero kye banaaza abaana eky'omwerondolondo, kibeera kya mu lusuku, balonda olweza, ebbombo, kayayaana, naddala abaana abato, abaana abawala. Abaana abawala abo be bakafulu b'okunaaza eddagala. Era abazadde nga muddayo okuteekateeka abaana bammwe, omulenzi mutegeke, naye ate omuwala muteeketeeke nnyo nnyo nnyo, mutwalire obudde bungi.